Kala kwa tegeza nti walu echika chenjaga omuvu edagala. Ate edagala eryo lya bei nyo. Mwusi yonna abalirima bafuna sente nyingi. Ta, kugana abantu baffe kulima enjaga eyo evamu edagala. Si ya eno ya kutamiza. Si ya kutamiza. Eye edagala. Ekizibu kye tulina muteka lyaffe twateekamu enjaga yonna ne tugigaana. Twagaana embidde netuuke. Yali nsobi kati njagala tubyawule. Erembi bw'oba ogifuuwa bw'oba ofuuwa enda enjaga n'omutwe gwonooneka. Naye bw'oba ogiwedde bunyui eno eri international hub eri medicino eyinza okutreatinga 400 ailments in your body. Okulima enjaga ate tulina amabanja trillion meka trillion kinaana okuyita mu kinaana tunagasasula tutya enjaga yokka yejja okutusasuza amabanja nga bwolaba bano ba Mexicans. Why should we have it? Why should we save it from the prohibited substances? Do you need really to hire somebody to answer that for you? It is for your own benefit. Sentence is vamu zedawa ewawe at experiment yawe eisemu tulaba nti bakola bulungi tewali mutawana bafuna sente lwaki ffe tetukkiriza bana Uganda bakiwanuka bakahinda baokeru nakuli okola ki kubanga bali balina amagezi balina sente balina obuyinza balina ba scientist tulina bapolisi abasobola okukuuma enjaga eyo nabo bakole ki lwaki tujuwana nkagundi si kugamba nti saagala ba investor naye nabo abantu baffe bakadugala nganzi nabo tuteeka okuba waki omukisa.